Babade uva wampitao ulu nakule gulonga mna chivine cha NUP Robert Chagrange Center mu avoka kasibu kuvuga nye kuchifacho mkule mbeze we guanga. Bwe ya kuati dua bebi okweli ndo kuva mmoto kaye. Nebamu vuga ngaba mwole keza mmaka gage sangi buwe magere. Muna mateka Anthony wameri, ategezeza nga bwe bagenda okuwala wala buli muntu yenna owebyo kwerinde yetabye mu kikolwa kino pamukube mbuga za mateka. Ne mukukwatibwa kuno kwennyini yakwatiddwa jjo n'aswazibwa omusajja ada yambadde nga presidential candidate ne bamuwalula ne bamukuba ku ttaka n'akasuka mu motoka ne bamaze olunaku lulamba mu bugumu nga talidde bamukubye tiagasi bamwokyeza omabavu ogalaba mu ngalo soka tezo zonna zonna human rights violations ze tukompayiringa ze tugenda okwanga twekubirako enduulu ezo nga totadde ku ziri ze yali tanaba kulangirira ngali Arua imotoka ye kyali Arua ku police ayogedde ku bakumi abakwasiddwa Kyagulanyi okumukuuma ngabwe batalina kye bakoze nga gwe balina okukuuma akwatiddwa mu kino ng'atubulidde kibonerezo ekiweebwa alemereddwa okuwa gwakuuma obukuumi wabaawo n'omusango omulala oba n'ekikolwa ekirala ekizaala omusango kye bayita act of cowardice nti omupoliisi yenna bw'abanga ali ku mulimu talina kutiirira mulimu ogwo oba buvunaanyizibwabwe talina kutya ate kwa okukwesa kyonna ekisoboka kati ekibuzo ne kibeera nti bano abasirikale bagezezzaako okukuuma omuntu gwe babadde okukuuma oba baatidde ne bakireka bwe baba nga baatidde then kati ebakawa act of cowardice actually eyinza n'okuviirako omuntu okuteekebwa ku kalabba kubanga kiba kitegeeza otadde obulamu bw'abantu abalala mu matigga bayinza n'okuvaako okufa. Onera tubulide nga bwe bali mu kaweefube w'okunoonya abantu baabwe bonna abakwatiddwa gye bali balabe nga bayimbulwa. Abamu babavunaana kuba basirikale, abamu babavunaana kunyooma biragiro bya mukulembeze wa ggwanga n'ebintu ebiringa ebyo. So ffe nga ttiimu yaffe tutandise kati mu ngeri y'okwegabanyaamu tulabe nga tutuuka mu bifo ebyo eby'enjawulo mu bugu by'obungi n'obiseera ebitono bye tulina sobola okuba ng'abantu abo tubataasa. Obolia nga tubajja mu makomera abamu kubafunya bisage gulo bogedde embeera gye balimu mu kiseera kino tayino kubeena mu kyalo nubasserako mtu ageza okudduka okusaza asagaya amasserako matukube ebikonde n'emmundu bagwe olugala gw'emmundu wano lwankuba mugere wano erinnyo labadi afuddemu wano afuddemu erinnyo mankuba emigere wano ebifuba nibanenyirira wano embeerezo buzi numira ddala wano olulingo olwamenyese wano kubanze wonzi sina kitange mu nsi kitange yafa naye yaleka abaana bangi ate nga nze mukulu waabwe kati olunsonyi saba Katonda nyambe president wafa ayingire ku ntebe president Kyagulanyi Sentamu nga we yamaze okutuula ku ballot paper tugenda kola kyonna ekisoboka kulaba nga atuula ku wabula bo bannakibiina kya NRM bakubaganya empawako byabaddewo eggulo olw'okulwanyisa ekintu ekyo nti omuntu azze okwewandiisa talina kukwatibwa bw'atyo mu eriya gye tukola ki gye tulimu ekirala nsuubira nti poliisi ebbanga lyemaze mu security ne babadde babali ku Kyagulanyi ate bo bakoledde ebbanga ddene ku Kyagulanyi wajjidde mu by'obufuzi kigero naye abo abasirikale bakugamba nti tukozesa amaanyi okusinziira ku kye tukola kati kiba kizibu okupima nti gana amaanyi mangi oba matono ye yamanya. Joshua Kitakule owa Interreligious Council awabudde ku byabaddewo okusaasira abo abakoze eki abaafiiriddwa abantu baabwe n'abakosebbwa naye twagala okusaba poliisi nti ekole ebintu mu civil way tewabaddewo kyetaagisa kukuba bantu tiagasi kutwala presidential candidate ku bigere tebalina obusobozi bwonna okonteininga embeera yonna eyandibadde ng'ebaddewo bwe tugenda bwe tutiggwa nga tuyinza okulisola mu ki katabanguko. Wabula bannakibiina ekya NUP okuli Betty Nambooze Bakireke, Muwaddanku Nnyingi, Mathias Mpuuga Nsamba bafumiridde ebyabaddewo eggulo. Ne bamukubaakuba ate twagezi omaizanga n'omusirikale ono eyankuba ngume era ye yatutukunyiza pulezidenti waffe era basirika abasajja abatujju abatugumbuzi ne batulugunya ate be balowooza nti bali mikono gyabwe. So tuwakanya obukuumi kubanga ffe bannayuganda tugenda mwekuumira pulezidenti waffe. Akutunyigiriza era tukolera mbuzibu bw'amaanyi naddala eyo up country ofiisi zaffe ezo ziri up country eyo eriyo okunyigiriza okw'amaanyi n'okusinga wano mu Kampala kubanga eyo teriyo kamera y'abamawulire bakunyigiriza mu kimugunyu. Twabirindira tubisuubira ne twagala kugamba bannayuganda nti enkyukakyuka bw'eba yakujja ejja era tumanyi bulungi nti ejja kujja
tiyetaga signature ya mwami Museveni. Yabaddewo abantu babaddenga bonna baze mu maso ga ya bakama meters away from him. Chikulaga nti akachiko kano tekalina kwetengerera okumala okutuuka okuba nti basobola bingo candidate omulamaga bamaze okulayira ne bamukuba ebigwo. Omulangira Junju Moses yakusakidde eggulire lino ku Rocket TV amalindirire.